Mukwano gyange abalungi abaagalwa, ndi omusumba Stephen Konde okuva Eziba Full Gospel Church. Sooka byonna sooka okubaza Katonda oyo eyandowooza kubanga ndi mwesigwa nateeka mubuweereza buno. Ekibadde kyange ebbanga sitono, myaka giweze emingi Katonda nga tadde mu kifo kino era ebintu byonna byabadde nga nkozesa. Njagala okwebaza ku lwammwe mwenna Katonda olw'omulimu guno gwakoze mummwe okusookera ddala eyabalokola era namutuse ebbanga lino nga mukyakkiriza mukyanywedde. Naddala lino okunaku no olwaleero olulungi bwe luno olwamaze lwaka Mukama waffe Yesu Kristo ge tujjuukirirako nti Katonda abadde mulungi gye muli, ffenna tubadde tubalamu era muli balamu n'embeera eno gye tutambula gye tuyitamu eya COVID nti Mukama Katonda akyabakuumye. Njagala obagamba nti Bayibuli nga bw'egamba nga tujjukira olunaku luno nti Mukama waffe Yesu Kristo kyeyava alabisibwa amalawo ebikolwa by'omulabe Setaani. Ddala ekyamazima singa teyali oyo mwandibadde oboolyawo timuli wano kaakati n'okutuusa leero, naye abadde oyo Katonda abatambuza ebbanga lino lyonna era abakumye okutuusa lino lwaleero. Mwina banga yafiisa ebikolwa byonna ebya Setaani bulamu bwammwe, ne muba nga mwekutte ku ye, munywedde ku ye, mwamalirira era nga mbadde mumuweereza. Njagala obategeeza nti olunaku luno nga bwe tujjukira akamazima ka Mukama waffe Yesu Kristo, mbagamba mulutwale nga lukulu nnyo mu bulamu bwammwe nga mujjukira okuzaalibwa kwa Yesu Kristo mu bulamu bwammwe. Era nga n'ekirala kisembayo nti wadde nga Mukama yamala okuzaalibwa naye ate tuleme kutuusa mazaalibwa gano gokka, naye ate era tugende mu maaso n'okujjukira era nga tumanya tiwaliwo ate olunaku lwe tumulinda okuba nga akomawo, nalwo tulwetegekere nga bwe tulwetegekera amazaalibwa ga Mukama waffe Yesu Kristo naye ate n'okujja kwe olunaku lirwa agenda okulabisibwa. Njagala mbasaba mube nga luli mu bwongo bwammwe, ebirowoozo byammwe nga mutambula nga mulijjukira ate era nga mulwetegekera. Bannange ekiseera kijja kuba kirungi bwe tunaakola bwe tutyo tujja kuba nga tukoze bulungi. Mbaagaliza olunaku olulungi, mbasaba munyweze Kristo, mwongere okumuweereza awamu n'okwagalana. Ekisa kya Katonda kibeera omwe nammwe. Mukama ajja bakolera ebirungi, ebirungi bikyaliyo. Mukama abampeera omukisa. Mbadde omusumba Stephen Konde.